abayizi bano abawera ddala 26 bakwatiddwa ekirwadde kino kibakuba ebigo ne beevulunga mu ttaka ssaako n'okulambaala n'okwogera ebigambo ebitategeerekeka n'okufuna akazoole n'oluvannyuma ne batandika okudduka nga bwe beetoola essomero kwogatta n'obutalya. Kino kiviiriddeko abakulembeze emubende ku mitendera egy'enjawulo okugenda kipayopayo ku ssomero lya Nakwala Primary School okuzuula ekirwadde ekitaataaganya abayizi bano. Ye akubira essomero Kitunz Amis agamba nti embeera emusobedde kubanga babeera mu buli kibiina ebintu ne bibagula abayizi bano omulundi gumu ne badduka n'okubatomera ne babatomera ekiviirako nno n'abasomesa okutya okugenda mu bibiina okusomesa kwogata n'abaana abadduka nga bagenda mu luguudo abalala nga bagenda ku luzzi nga baagala kulwesuulamu. Tukwasiganyiza kutya wamu ng'ab'ekitundu kino tutaasa tutya essomero lyaffe n'abaana baffe okulaba nti embeera edda mu nteeko. Mu lukiiko abatuuze bwe baasinzidde ne balagira bannaabwe basatu okweyiruka nga Saidi ng'ono omusomesa ku ssomero lino Nsubuga Abdu ne Haji Waswa okubaako n'ebyokola bye baaleeta nga baagala obugagga ebigambibwa okutabula abayizi. Bwe nziba okwata mukazi wange tukwata mukazi wange lwaki oŋŋamba solution tugikole kubabiri kubabeerumi Saidi ne Saidi bajanjabe wano netemujaga nti ffe tukoleki nti tusonde kuba bwe nziba tojja kugenda kwata mukazi wange. Nina okunyolwa kwa maanyi nnyo mutima gwange era ndi mweraliikirivu kubanga abaana bwe bakomawo mba njagala bambuulire baasomye ki amazima akatonda nga obuntu bwonna bwe baabawadde bwabasse. Akulira okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi Mbende Alan akubirizza abatuuze mu kitundu kino obutatwalira mateeka mu ngalo era n'abategeeza nti bagenda kukola kyonna ekisooka okulaba nga bakuuma emirembe mu kitundu kino obutabeerawo muntu yenna ayita ku munne bulabe. Poliisi tulina kulaba nti tugezaako kye tusobola kyonna ne tulaba nti obulamu bw'abantu tubukuuma ebintu by'abantu tubikuuma naye tulina kukolera wamu poliisi ffe tetujja kubisobola nga tetukola ki nga tetukolagana namwe. Abooluganda beerangidde mu lukiiko luno nga bwe baaleeta amayembe ku kyalo wabula ne gabasaba abantu kwe kugateeka mu ssomero lino. Nze namanya bumanya kubanga bennyini be bali ate nga yakattako ate nga kitaffe oyo yatta n'omwana wa mutabani we yamaze abaana nga ndayira mu maaso ga Mukama Katonda ndi mukristaayo nava mu busiraamu n'enkyuka. Ebyo byonna byonna gye tuvudde yonna abafudde bafudde naye nze mbadde mbasaba ekintu kimu tukkiriziganye tunoonye omusawo nga tuli wamu tutaase essomero lyaffe tutonde ssente nga tukwataganya n'efuati ya mukazi wange tukkiriziganye mu buntu bulamu myanyini mufuuyo akwata awawunya. Omu ku bayizi mu ssomero lino Nantongo Mariam agamba nti batya okugendayo olw'okutya kukwatibwa ekirwadde kino. Musoke Fiona nga naye muyizi agamba nti omusomesa ono agobe ku ssomero lino kubanga atadde obulamu bwabwe mu matigga.